Waniriza wabulamu yaffe kyogereko wammwe mwalala tafawa Yesu Kadama. Tuula kalira tukyogereko wano ku program Kyogereko. Amanya n'eddoboozi pitibwa Jennifer wa Yesu Kadama mbaniriza programu yaffe enganzi wano ku Kyogereko. Ngenda kwogera ku nsonga buli omu gye yandayagadde owulira oba n'oyo atandiyagadde giwulira. Ffe twewaayo wano ku Kyogereko okwogera buli ku nsonga oba oyagala ogiwulira oba toyagala giwulira. Kasita tubaffe nga twagala ogyogerako tugyogerako. Naye nga mugyebale gyonna gye mutusizaako nga lunaku olwaleero mbaniriza ku channel yaffe. Nga tanaba subscribinga mukwano subscribinga ero nyinga ku kade nti lwe nabanga ntaddeyo obeere nga osooka okufuna notification bell. Tugenda kwogera ku nsonga eno buli omu gy'abuusa amaaso naye ng'ate yandibadde nnungi eri ba housemaid bwe ng'omanyi wava ewaka nga ekitabo tekiriimu nga tewakwata ku kitabo. Ensonga eno nkulu. Tugenda nitubeera ku social media ez'enjawulo ne twetinkulira ku TikTok ne twetinkulira ku Facebook ne twetinkulira buli wamu naye nga bye twetinkula tebigenda tuyamba. Nze endowooza yange oba Kyogereko waffe olwaleero nandiyogedde nga ngamba nti woba ng'omanyi wajjanga ebitabo tebiwera bulungi nga tebiriimu, my dear friend or my dear sister, ngendako ku YouTube. Ogendeko ku YouTube ogende ng'onoonya videos ez'abantu aboogera oluzungu lwokka nga temuli Luganda, ng'era abantu abo boogera oluzungu nga boogera oluzungu olwo bateekako ebigambo wansi nga babivuunula. Okitegeera like nga boogera ne babiwandiika ne wansi awo. Oba osobola okuyiga olulimi oba okulwogera oluzungu. Lwaki njogedde bwe nti mabegako nalaba ka video ak'omwana mukama we gwe yalikodinga ng'amubuuza Clorox n'amuyita oba yamuyita sanitizer oba detergent gwe yita sanitizer sikyajjukira. Naye we tuba nga twagala ekintu kuba abantu be tujjamu tukimanyi tebamanyi Luganda, abamu tebamanyi Luzungu, ate bw'osanga alumanyi aba alaga nti alumanyi nnyo nga ayagala alukulaga nti alumanyi nnyo. So kati nze mba ngamba bwe tutuuka eno ng'ofunye katayimuko owumuddemu gendako ku YouTube lemagenda mubiri bitagenda kuyamba. Genda mu group n'otandika okwetinkulira omwo. Tugende nga ku YouTube tusakinge videos ezo ezoogera oluzungu. Waliyo ne videos ze bateekayo nga kusomesa kuviira ddala ku zero. Ng'omuntu bamusomesa ng'eyakatandika okusoma obeere ng'ofollowinga omuntu oyo buli kaateekayo obe ng'osobola okuba ng'okola ki. Era buli ky'osoma kinotinge nti edda obeere ng'osobola okiddamu okikola lihaasa olabe oba okiyize. Tugendako wala ebintu ng'ebyo. Nzayogera nze gumulaba wano saasoma naye ssebo sinyigibwa mu ttooke. Nnimirawo ne njogera n'omweru n'embogo zange n'enzikuba n'enkuba embogo zange bulungi nnyo bwe mala ozikuba nze n'entambula naye nga sikkiriza kukkiriza nti mpanguddwa nti saasoma. Era nze omulimu gwange ogwasooka wano mu UAE agenti wange yanyanjulira mukama wange ng'omuntu ayina ziddiguli ku mutwe. Luvannyuma nnyo nga tunyumya ne mukama wange n'aŋŋamba baŋŋamba nti olina diguli. Ne neebuuza omuntu wa diguli ayagala ki mu Bwakadaama. Ne mugamba ani yaga nti nze nina diguli nti agenti. Ne mugamba osaaga nze sirina kye mmanyi. N'aŋŋamba wamma nakulaba ng'olulimi wemba njogera oluzungu gwe oluzungu lwo lwoyogera sirutegeera. Ne mugamba sirina kye mmanyi naye n'aŋŋamba kati okuva lwe wajja oluzungu lwo ndutegeera ntandise olutegeera naye nga lwaki nalutegeera. Nateekangayo obwongo bwe baba boogedde ne mpuliriza biki bye boogedde. Nafangayo okugenda ku YouTube nenoonyanga video ez'oluzungu kati like nga bazanye nga wali abazanye binajiya nga babyogera mu luzungu ne babiwandiikako awo ne wansi nemba nga nsobola okupiikinga mu byenkola kibye mpiikinga bino mbyogera sogera nti neeswaza njogera okuyamba omuntu ali eyo
nga gwe simu y'ogirina ninga essimu yo tekuyamba ekuyamba mu bintu birala nnyo. Genda ku TikTok okwekunkumulira okwo, genda ku TikTok okuvuma abantu, genda kukola bintu bitazimba, kutambuza bividiyo bitali mu magezi. So oba ofunye tayimu yo, mulimu abaana nga banyuka saa 12, mulimu abaana nga banyuka saawa 4, nabeera mu buliri kuva saawa 4 mpaka saa 6. Saawa ezo ebbiri z'ofunye fayini bw'oyaga okunyumya n'abantu bo. Nene kino kiri important. Oba osobola okikwasaganya, funawo okifikisinga obe nga osobola okikwasaganya. Tube nga tusobola okuba nga tojjako ekiswalo. Omuntu atasomye nakimanyi tosomye aba akujoga. Kati omwana bamujoga olw'ensonga bamugezesa. Oyinza olwange yali interview n'agigwa. Naye nze sikkiriza kugwa. Kuba nze nagaana okugwa. We nali noonya omulimu guno gwe ndiko, mukyalo wange wa luzungu nnyo. Wa luzungu nnyo. Naye nze interview nagiyitira ku ssimu. Nagera otuuka wano ngwedde omulimu ngulina. We natuuka wano olw'oluzungu lwange lwe nayogera dde lwali lufu kuba nze sigakasa nti lwali lulamu. Nampa emirimu ogikola. Nenjikola perfect. Mu bulungi mu butuufu bwajo. Interview negiyitirawo. Naye osanga oli ate nga munafu ali lezi byakola kugamba tabitegeera mu mbeera ze bosi waba mulabanga zolo. Naye nti wobozze noba ng'oli mukujukuju oyo bosi ne kyeyandikukoze okuswaza kati ng'omwana we bamuswaza teyandi muswaziza. Laga nti oli sharp. Ntera nnyo okwogera ku mulimu gwange ogwasooka Jordan kuba yali first time yange okola. Agenti wange yaŋŋamba Rwanda bannangamba twali basatu. Twayita Kenya. Twali basatu. Ne batuteeka ne tugenda ne tutuuka eyo. Kati we twatuuka yatupikinga twali wa agent waffe ku office. Ne tutuuka awo kati agent ku makya n'atujja tutwala ewalala. Ne mu bonna abasatu yalabamu nze. Ndi mukyala mukakamu nnyo, ndi mukyala si wa bigambo bingi. Simanyi lwaki yaŋŋamba bw'atyo. Nansongamu nangagwe nkulabye tojja sobola kukola. Naye bakuza ku office tugenda kukuba kibooko. Nalwananga nnyo okulaba ne ŋŋamba ne neebuuza lwaki agent yaŋŋambye nti sijja kukola. Lwaki ŋŋenda kudda. Kuba saayogera mu baalinga bakola effujjo saalimu. Saamanya lwaki. Ne nalwananga nnyo okumuswaza. Mulage nti nze sidda ku office. Sidda ku office ngenda kukola maleko. Era nenkola emyezi gyange gyali egi. Bakama bange ne banjagala bayite banjagala. Ne banjagala nnyo. Kati ate awo nze nina ekyanga panzize ku office. Kati office nga teyekubira bakama bange ne bagamba oyo mwana temumuta. Mumuteera kuba baali babamanyi obuze bwabwe. Balinga bafuuse ba Luganda family gundi office ngefuuse ba Luganda ne bakama bange. Nenkola emyezi 7 n'entandiko y'akakodyo akaddeeka. Mu bulungi si mu bubi. Office ate yennyini nga yebagamba yankomekeza ne bagamba n'engamba wodda ku office tutuuse okukuba. Nga yebagamba omumuta Jennifer temugenda funa mwana mulala alinga oyo. Ate we mumuta tadda. Kyemanyi nze tadda. Ne webuuza lwaki luli yaŋŋamba ekigambo ekyo nti wodya ku office tugenda kukuba kibooko. So tulwanenga okulaga obukakafu eri abo abantu abatatusuubira bye tulina kukola. Tubalage nti tusobola okukola ekintu ekyo. Mwana muwala oba muganda wange ampuliriza oba sister wange todda ku bintu bitakukasa. Ekintu ekikugasa ky'oba osimbako essira. Nze mbadde ŋŋamba gwe ng'oli eyo ng'omanyi toyinaamu yadde ennyukuta E. Genda ku YouTube ogenda kuva ku kyeyo ng'oli professor mu buli kimu. Si byebyo ndowooza awo tugenda okoma olunaku lwala. Sina bingi byakwogera just mbanja kugerako ku ensonga. Tuleme kudda mu bitatuzimba. Ky'omanya kino ekintu ky'oba ogenda oyiga eno kiba kigenda kuyamba n'eka. Tuve ewaka bamu nga tetumanyi kusoma yadde ekigambo n'ekimu. Naye kasita ojja wano n'otandika okwesomesaamu odda eka abantu ne bakwewuunya. Nze bangi banneewuunya. Tebasaasuubira nti nsobola okukola bye nkola kati. Tebasaasuubira nti nsobola okwogera kati bye njogera. Era abamu basobola okuwa obujulizi ku sayidi yange. Abalaba Jennifer emyaka 4 emabega oba 5 atanayingira kyeyo. N'abamulaba kati
wa sharp kibwaliko naye nga kye kinfudde sharp. Ngenda banga mbawangayo butiipu gwe ng'omanyi oli newcomer ngenda kubanga nkuwangayo tiipu obe ng'osobola otambula wamu nange. Kyogereko waffe olunaku lwali wano wakomye yagwaliyo nga tona subscribinga mukwano subscribing onyige ku kade tube nga tutambula wamu buli kembanga ntaddeyo obeere nga gwasobola. Ngenda bagaliza olunaku olulungi mukama abankuumire babayi.